Omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform Robert Ssentamu Kyagulanyi aka Bobi Wine Press Pop kyaddaaki avuddeyo n'ayogera eri esi yonna. Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti kano ke kaseera amawanga agatambulira ku nkola eya demokulasiya galekerawo okusapotinga President Museveni, galekerawo okusapotinga nakyemalira. Bobi Wine agamba nti kano ke kaseera amawanga agatambulira ku nkola eya demokulasiya okulekerawo okusapotinga gavumenti ya nakyemalira. Bobi Wine agamba nti gavumenti y'omusa John ekoze kinene nnyo mu kuyiwa omusayi gw'abannayuganda abali innocent, mu kutocharinga n'okusiba bannayuganda mu makomera abatalina misango n'okubuzaawo bannayuganda. Ye Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform. Bobi Wine okwogera bino yasinzidde wali ku mukutu ogwa CNN guno gwa America News Cable News Network, CNN Cable News Network kwe yasinzidde ng'ageza kulaba nti ayogera n'ensi yonna balabe nti balekerawo okulaba nti basapotinga gavumenti ya nakyemalira President Yoweri Kaguta Museveni. Bobi Wine mu bigambo bye yagambye bw'ati, "Time has come for all democratic nations to stop supporting a co-fest military dictator who delights in murder, torture, abduction and imprisonment. Nations must make a conscious choice to listen to Museveni or to listen to the cry of the people of Uganda." Ye Bobi Wine agamba nti kano ke kaseera essaawa zino okulaba nti amawanga agatambulira ku nkola eya demokulasiya okusalawo oba bawuliriza ebigambo by'obulimba ebya President Museveni oba basapotinga bannayuganda abali mu kaba amaziga ag'amaanyi abanyigirizibwa ate nga bali mu ggwanga lyabwe. So Bobi Wine agamba nti amawanga agatambulira ku nkola eya demokulasiya balina okulaba nti basapotinga bannayuganda basobole okulaba nti banunula eggwanga lyabwe balekerawo okufaninga President Museveni omusajja n'omulimba atufugira ku bulimba. Bannayuganda babonabona, bannayuganda bali mu nsi yaabwe naye tebasobola kweyagala. Yesonga lwaki agamba nti time yeno, Bobi Wine agamba nti eno ye time okulaba nti amawanga oba nations ezitambulira ku nkola eya demokulasiya balabe nti bavaayo bayamba munnayuganda omuntu wa bulijjo asobola okulaba nti yeeyagalira mu nsi ye. Ye Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform agamba nti kano ke kaseera okulaba nti struggle tujongeramu amaanyi. Principal Bobi Wine ow'ekibiina ekya National Unity Platform omukulembeze w'abannayuganda agamba nti ke kaseera okulaba nti amawanga agatambulira ku nkola ya demokulasiya basapotinga munnayuganda bawuliriza amaziga munnayuganda gakaaba essaawa zino olwa gavumenti ya nakyemalira President Yoweri Kaguta Museveni. So far embeera y'obwetu bwekyali eye message ya Bobi Wine gyasindikidde ensi yonna okulaba nti bayamba munnayuganda bamujja mu buzibu bwalimu essaawa zino. The Buzz UG kwekyali era gwe akyekumidde ku mukutu webale nnyo okuba ng'okyali ku The Buzz UG eyo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo gy'osinzira okutugoberera.